Twesiimye okubanga okyekuumidde ku lutimbe olwa Star TV kwe tusinziira okutuusa kalipota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ekikulu eky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera z'obudde. Nze Annette Nakimbugwe. Obudde bwabadde bwa mukalwe nga mwetobeseemu n'ekifumbi bitundu ebyo ebiri mu bukiikaddyo obw'eggwanga lyaffe, wadde ng'ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe obudde bwabadde bwa kiddedde era ng'ebitundu ebimu byafunyeeyokko ku nkuba. Era wezawedde essaawa 3 ez'amakya ga leero Masindi ng'eweereza enkuba eyawezezza milimitaazi 13 n'obutundutundu 8 ate eyatonye mu Arua yawezezza milimitaazi 5. Okwebulungulula ennyanja Nalubaale nga Tororo ne Jinja yo lwafuuyiridde wadde nga yatonye Kampala yawezezza milimitaazi 4 n'obutundutundu 3. Olwaleero ku bifaananyi bya Ssemukenze ebyakubiddwa ku Ssemazinga Africa biraga nti empewo ez'omukalwe nga zeetobeseemu ekifo zikunta okuva ku ddungu Kalahari okudda mu bitundu byaffe ng'ekyo kiviiriddeko embeera y'obudde ey'omukalwe nga mwetobeseemu n'ekifo mu bitundu ebyo ebiri mu bukiikaddyo obw'eggwanga lyaffe. Era nga n'omukuubo gw'enkuba gusimbye mu Sudan ng'ekyo kireeteddewo embeera y'obudde ey'ekiddedde awamu n'enkuba etonnya mu bitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono obw'eggwanga lyaffe. Ebyakubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya biraga nti obudde bwakedde bwa musana mwereere mu bitundu by'eggwanga ebisinga wadde ng'ebitundu ebyo ebimu ebiri mu bugwanjuba bw'eggwanga nga mu Arua n'ebyo ebimu ebiri ku nnyanja Nalubaale byabaddemu ekiddedde era byafunyeeyokko ku lufuuyirize. Mu biseera eby'olweggulo ebitundu by'eggwanga naddala ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe mu buvanjuba awamu ne mu bugwanjuba n'ebimu ku ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe obudde bubadde bwa kiddedde era ng'ebitundu ebimu mu ggwanga lyaffe mu bitundu ebyo bifunyeeyokko ku nkuba. Mu biseera nga bino naddala ggwe addukanyiza emirimu gyo ku nnyanja nga ennyanja Nalubaale amayengo gagenda geeyongera okuba amaanyi olwa kikuŋŋunta ow'empewo era osaanye obe mwegendereza nnyo osobole okukuuma obulamu bwo bulungi awamu nabo bekikwatako abaliraanye ennyanja okusobola okutaasa abantu ababa bafunye akabenje ku nnyanja. Embeera y'obudde nga bw'esuubirwa okubeera mu biseera eby'enkya ku makya tusuubira omusana okukeera okwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga okuggyako ebyo ebiri mu Arua ebisuubirwa okufunayo olufuuyirize. Okweyongererayo ddala Karamojja omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu mu buvanjuba bw'eggwanga amasekkati ate ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale byo bisuubirwa okufunayo olufuuyirize. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira olufuuyirize mu bitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe ne mu buvanjuba era ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okutuuka ku Celsius 25 mu bitundu eby'ekabaala 3 mu bitundu by'eggwanga ebisinga 28 mu Arua ate yo Karamojja tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku Celsius 31. Yo mu masekkati ag'eggwanga lyaffe tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu awamu n'ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale era nga mu kibuga kyattu Kampala tusuubira temperature okutuuka ku Celsius 27. Bw'onootambulako okweyongera mu bibuga ebimu eby'oku Ssemazinga Africa nga mu Lagos ne Addis Ababa enkuba esuubirwa okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu era nga tusuubira temperature okutuuka ku Celsius 25 mu kibuga Addis Ababa ate yo Nairobi omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku Celsius 24 ate yo mu Johannesburg wasuubirwayo olufuuyirize era nga temperature esuubirwa okukka okutuuka ku Celsius 9. Bw'onootambulako okweyongera mu bibuga ebimu eby'emitala w'amayanja omuli London, Rome, omuli Beijing ne New Delhi enkuba esuubirwa okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka kw'eggulu ate yo mu Moscow wasuubirwayo olufuuyirize ne temperature okutuuka ku Celsius 18 wamu neyo mu London. Weebale kubeera naffe era ng'oyagala okumanya ebisingako wano ku by'embeera z'obudde tutuukirire ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba ku lutimbe olwa Star TV. Nze Annette Nakimbugwe, weeraba.